Engeri TV presenter jiyabye mu sente za Kadama banange ogenda kubanga obifuna maasa awo speaker Ntamonga ne Honorable Mpuuga banange bo kawedde mu da video ogenda kubanga ogifuna maasa awo Bobi Wine ne Babi nabo masanyu mere lili pazo hata busebu binyo zali Boss Lady naye abagambye mwesonyiwe oh busungu bo buli mu kika kya waggulu nnyonyi ddala mugamba mutya mwasibye mutya abantu bange kansuubire muli bulungi ba mikwano ngenkola yaffe mbasaba video no jimpele like era nesaba gwe wena atanaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell olimesiwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra nenyongera okusabira mwemwe n'abalwadde abakosefukosefu tinsaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano Sheikh Hamada Kakayire ononnonga mulombi wa dduwa era ng'akola ku nsonga z'amaka business tezitambula bulungi oyagala kugenda kweru mukubireko ku namba ye yesimu weru Munange mbadde ntambula ate nga sigwa ku posti ya Bruno K nga ya postinze Vanessa jokira Vanessa ono yatuzaalira omwana omulenzi era oyo omwana yaliko obukwakirizo bungi nnyo era nga bagenda ne mu DNA Bruno K naliko akirizo ono omwana ne bo bashosho inirozi batandise dde okusala omugambo guli no omunene mbu kyaka Bruno K yekozaakoza ayagala kuzza ku mwana simanyi oba ayagala kumala kisa dde bannange abamu ne bagaba ebyabikola alayo kalumya dola kale tuli musaidi nze era byonna byenna abanfunye nja kujja ate imbi bategeeze wano ku Suvia News Extra ne maam okuva we yali yazaala omwana abaleta posting ngako Vanessa apaana era bombi babadde beeyisiŋŋanyanga baabigwa ne maam katusuubire ky'oyagala mu Vanessa kinaabeeramu omulamwa bwe nkuzze eno ewa First Lady oba Babi Kyagulanyi bannaaki ekyabadde olunaku lw'ejjewuwe kiri kyabadde kinyeenya maji akatambi kalina maaso wano saagala kuddamu ate biki bibayogedde oba kiki ekyabadde osigenda babbirako apaana wadde n'akatono wabula katulaba ate akatambi kiki ekyabaddeyo naye nga gaabadde masanyu meereere katukalabe bannange omukwano ogwabadde awo anti First Lady ate maama ate biki bannange kali kuliko kwabadde kunyumirwa bunyumirwa Ye munnange Babi Kyagulanyi Happy Mother's Day yamutambulidde bulungi nnyo nga olaba okwegamba ebirabo yafunidde ddala nkumuliitu eno taata eno baana eno bikibannaage ekyabadde awo kibadde nga kitokota nga sikisaanikire munnage bwe nkuzzaako eno ewa motivation speaker yali desente za Kadama we UK era nga simulala ye Andrew Mwenda munnange Kadama ono yasooka n'aweereza ssente Haji Bakaluba n'amugamba ngulira ki ettaka ate omale onzimbiremu ennyumba z'abapangisa munnange Haji Bakaluba ng'akola ki ng'agula ploti bbiri nga nnene n'ompitirivu era ng'azimba mu nnyumba kate nga womanyi bambi Kadama omutima gwamuluma ono Haji Bakaluba yalwawo omuweereza kwegamba ebintu ebikwatagana ku ttaka mukazi watu n'atya n'agamba ho onono omusajja alabika yakoze eki yanzibye kati kwe kuyingira akabokisi ka motivation speaker omulalaani anduluki amagero munnange nga mugamba omanyi njagala ettaka o omusajja nga yeegoozo manya ayina enjogera gy'ayogeramu ogamba munnange omuntu wagonji wanyonga Kadama atula ssente zonna ng'amuweereza ng'agamba ngugamba ng'ateeka ku pressure Hajani Bakaluba ng'amugamba ssente zange zonna zimpeereze musajja gwe olina mubbi ebbanga ligenderedde nga tokola ki nga tompa ssente zange zonna ssente nkusaba oziwaani anduluki amagero ate mulowooza teyalidde ssente za Kadama yaziridde obufiififi era wenjogera saawa zino Kadama we UK
kabagako. Zari bosi redi oba zari wa Shakibu bwacho munanga ate bwavudde mu mbeera n'atabukira abo abamugamba mbu yayongera kakabina abagambye baddiya ye akabina ke yazaalibwa nake kali kunnacho era abagambi ye asaasidde mmwe abeefuula abamutegeera ate nga temuyina kyemumanyiko wadde n'akamu mbu n'omwefuula abamumanyi ne mumukwata ensobi ne mukola kyabagambye baddiya mwewummuzeeko bwe nkongerayo ate wa Juliana Kanyomozi munange bebi waffe olunaku olwaleero awezezza emyaka ena bweddu nejjukira yakomba kwerima yagamba temulira mwana wange newe mulikola mutya era munanga asazeewo ate amutulageko obugalo nga w'obulaba awo nenga munange tumwagaliza amazaalibwa amalungi bebi waffe oyo tumwagaliza birungi tumwagaliza bisinga omanyi bannanga omuzadde okuzaala nga si kyangu n'oyo omwana omutuusa awo emyaka ena ng'oba bannange ky'okoze okikoze so kyovula banzi omuntu omuzadde muwa nnyo ekitiibwa Liri pazo lunabe bwati omunanga ate bwatabukidde abaganda ono no munnamasaka munnage atabukidde abaganda okusinziira ku bantu b'embaala abanyankole kye bakoze oba omukwano gwe baalaze mwana mulenzi lw'eyiggya akatamika ina maaso wano nga yeekalakaasa bitya katumulabe ffe tweyongereyo ate mwazze mutweweredde mwaki tutuusizaako abanyankole mwebale nnyo mwebalire ddala abayimbi b'e Kampala Tuyiga kimu kino. Teri yawangula ndongo ya Uganda. Wano teri kabejja wayo. Endongo ya Uganda teri iko kabejja wayo. Mundaba. Eno endongo ya Uganda teri iko kabaka wayo. Buli omwe emulungamye. Buli omwe mukakanya. Buli omwe musala. Teri iko kafuru. Endongo ye Uganda ewamu buli omu. Endongo ye Uganda teriiko mbu olina ssente. Nkulaga teriiko mbu erina ssente. Teriiko mbu olina connection never. Kubanga connection zojja kuba nazo fe nazo. Obikole byonna abasalawo bali eri mayumba gaabwe beba boss. Ekyo bwe muli kitegeera. Connection and money, not your bosses. Bosses as the people. Abali yeri mayumba gabu. Ababere kabowa. Ababere kawempe beba boss. Abali yembali, abali yenamutumba. Abali yefotpotula, abali yekasese. Beba boss. Nebuona abera na abachi kupikire chikopo ku internet ye milioni nga satu. Nga bagambo yo wafe. Ba boss kugula undi nga tebagambi enti itawo. Toyitawo si bya ssente bya mpisa bya bantu kusaasira bya bantu kweyisa bulungi olwaleero liri pazo ndi maaso go wano nz'omu ku bayimbi abantu nz'omu ku muyimbi abantu gwe bakozeeko obunnabbi nz'omu ku bayimbi abammanyi mu liyalite yange ndi musajja muntu mulamu olumuntuuka n'okwebuuza ne ngawo yii obuntu bulamu bwe bunsasuza bwe butyo buli gwe nsanga ne mmusekera mbeera makindi esalaama buli ajja muweero kaminga nze wange emiryango gibeera miggule miggule eva nagaana abantu okumpita serebu njagala bampite musajja waffe saagala bitiibwa bya dduniya kwegulumiza ntunudde maaso goddamu essuubi nze abantu bankozeeko obunnabbi bwonna ekyali mikwano gyange ebigambo nga bino mbiwulidde ne bimpuunira mmatu nenkaaba amaziga n'okola oluyimba n'okola kolabo galawo n'okola kolabo ne muyimbi munno omuganda Bukenya ku lunaku lwa vidiyo ku lunaku lwa vidiyo n'agaana okujja bw'aba akuyambye najja mu vidiyo najja ng'omusana guweddeyo najja nga munyiivu ng'olinga eyayombye naye ndabye ebintu ebbanga lye mumaze nga temundaba maaso gammwe olumu natuuka n'okukaaba nga bombo clat yankoze ekikolobero neŋŋamba ddala liri pazo yenze yayimba genda ogula emmotoka ono bombo clat andazeeko okutuuka wano mwebale tukola bibi kuba buli lwe mutu okola ebibi twambala amaanyi leka boyi wange abantu bakola ebibi abantu bwe batakola bubi togenda kwambala maanyi leka abantu bakola ebi byonyiige tokasukanga mayinja omuntu buli lwakola ekibi yiya kyakola omu proving wrong
biba debi gambo vya riripazo hata wa manga alaga obutali umativu wetuwe yongela yo ne SB4 Media. Munange yagenda nakola interview kumusajja yali yeyito Muzibe ne ate twagenda okukigwa munga si Muzibe wabula yakola stunt ye ate abantu bamusondere center zimbe nyumba yali awulira ngakoyi obupangisa. Jukiro yo musajja yali atambula n'abaana babiri akamukali kawala akalanga kalenzi naye akawala kali kakuliridde gakatandusa okusuna otubendoza kali kalinga miaka 14 oba 15. Munange mama wakawala yavuddeyo ng'akuba omulango muyitirive nnyo oyo Muzibe ye bakakukaana n'akafunisa olubuto kyokka ate mama wakawala olwagenzeyo munange Muzibe yamututte ntyagi kugamba yamufuutudde we nga talinnya kati mukazi wattu asobedde wakaneye mu kibira yeetaaga buyambi omusajja akaana yakakozesa omukazi yamubuuzizza gwewe n'omusajja omukulu lwaki weebaka ku mwana wange omuto munange yali amuwulirirako ebbuba ng'alaba abasajja mbu nga bamutunuulira amabeere ye Muzibe ye ansaji yawadde we tweyongerayo ewa speaker Ntamonga wamu ne Honorable Mpuuga bannange ebintu byo byeyongedde obbaka ayirira nga maaso awo nina akatambi ate munnange akongera okutangaza ku nsonga zaabwe era munzikirize mbasibuire wali omukama abampeere byonna bye musinga okwagala gwe wenna ayagala Suvya News Extra. Bye bye. Amaziga n'okunyumirwa Supika amaziga gali mu Uganda wa maziga gali awo mu nkambi y'abampuuga amaziga gali wa supika muwulire supika yagambye Mpuuga Mpuuga mwana gwe nakubeererawo naye kati ondese mwene embeera gwe tomberedewo Mpuuga namugamba nga nkubeereddewo namugamba tekimala yongera ombererewo kube nnaku enzita abanga banagabana naye gwe osirise nga nakubeererawo senga sinze senga oliwa namugamba yongera ombererewo mu maziga amayitirivu supiika akaba supiika akoze ebiteteyi ebyebbeeyi tebikyamutuuka talina gw'ayinza kubiguza toyinza muweereza sente supiika ennaku emutta obulamu buggwaawo tyubu ziweddewo taina wazija tewali amuyamba ate njogera ebintu bino mulowooza nsaaga supiika nakulaguddeko okufaanana Hajjati Noor Mpuuga omanyi Hajjati Noor Mpuuga gwe gwafaanana afaanana ng'ekyambalo kya SFC supiika ogenda kufaanana n'ekyambalo kya SFC namugamba nyamba eggulo babadde mu ofiisi ya Mpuuga nga bayita ababaka omu ku omu nga supiika abeegayirira okumubeererawo supiika n'abagamba mujjukire nange mbabeereddewo nange mumbeererewo n'abamu ku babaka abo ba opozishoni babaka ba Nuupu sigenda bogera mannya nze kyenjagala kiri ekintu kimu ekibiina senga kirangirira nti tetufugibwa amongi tufulume paramenti be munaalaba basigaddeyo be baabaalya wulira yabeegayire n'abagamba bannange mumbererewo nange nababeererawo n'abagamba bwe mutambeererawo sigenda nzekka mwongere okupulesinga omukazi oyo alina by'agenda okuta tugenda kuddayo mu exhibition nga ye yabita era alagidde amangi alagidde omu ku bayambi be mu paramenti amukolere fayiro y'ebintu ebyo byonna byeyamutumye byonna buli kiwandiiko ekirimu agenda kukyokesa akifuneko kopi kubanga walaga agenda kwogera buli kintu kyonna kyamanyi mu gavumenti kaabe Museveni agenda mwalya naye ate ne Museveni naye ali mu kubala amongi bannange ekiri mu gavumenti eyo omukazi yayise n'abagamba mujjukira bwe mbabereddewo ku padiemu padiemu kyeki watisi padiemu mbuno
abadde atesa nabo ngoli amubulya munange nyine kizibu kakati munange nyina kataka kange wawawawo namu wa trip ya wiki namu sayiningira wiki sibili obasatu namu tuma namu gamba gendo tuchikirire in the Republic of Namwaya nari nyonyo ninagenda nagenda for 1 week namu wa senteza wiki sisatu emu pia sobole okumale chizi uche bion naba biogera okutunku nkumula kati ababaka abo abatisiza abagambye bwe mutambelera wo nenwana nemba unsinga back buli anabandide mu olukengenda kudilinga naye bana Uganda mu placing banange muongera kitu ekyo naye ababaka banupu ona leba senyonyi nkusaba otuyambe okume kando mukizikiza tujja ne bwono ofuruma ne zake mwe kababiri fete twagala naye nawe bw'otakikola tusobola oyinza tulowoozesa ekintu ekirala wulira wali nina ebintu bye mbadde nzijanjogera okuva ebintu bino lwe byabaawo NUP muwulire kino ekintu Museveni agenda kutwala krediti yaffe. Museveni agenda kutwala krediti ya Nupu ne His Excellency Kyagulanyi agimutwaleko atya. Mwalabye ogubaluwa gwa Museveni gwe yawandiise. Mbuno yagambye kalani Attorney General namu advise. Simanyi nakola atya. Nagamba IGG amunonyerezeeko ebyobugagga ebweru. Museveni yefuula agoberera amateeka agenda kujjawo amongi mu kifo ekyo Museveni aberenga yalwanyisiza enguzi nga bulijjo ngamba ababaka ba opposition mulete motion esensaringa omukazi oyo gwe bagiremesa mwekandage mugambe tetudda mu parliament okujjako ng'avuddeko Museveni agenda basoka gwe mutawerwa tuyinza okutuuka ku mande nga Museveni amujjeko Katonda bw'abayamba ne mutuuka ku mande nga tannaba mujjako honorable senyonyo olinayo chance okutukolerayo ekintu mulete motion mu musensaringi mugidebeitingeko bwe babalemesa nga mweka ndaganga mufuluma abo opposition mwenna abanaasigalamu sawa ya kwawula ndiga mu mbuzi Bible egamba nti Yesu agenda kwawula endiga zidde ku ddyo embuzi zidde ku kono temufaayo mu bungi butya tetwagala kumanya gwogambe mwenna ababaka ba paramenti oba oli wa kibiinaki nga ddala okkiririza mu kulwanyisa enguzi n'obubbi n'obukenuzi nga oprotectinga ssente y'omuwi w'omusolo tufulume paramenti okutuuka nga supiika avuddeko Abana fuluma bebajja okuba abaffe gwe mugana Museveni agenda basookayo Museveni yagambye kaliiso liiso kanyindo nyindo mbwanoonyereze ku amongi amongi yakubidde gundi esimu n'amugamba gwe ojjukira endagaano gye twasayininga yatontabaala siri kutabaala muntabaale mwenna ngenda baleka ku ttaka weewaawo amongi yagambye ani Amongi agambye beti kamya mugeze munta kuleta kulengenda kugwana mwemwe Sheke Hamada Kakayire hononga mulombi wa dua hiranga akola ku nsonga za maka huyagala kugenda bweru business ezitambula bulungi akole yadala ku bintu bingi nyo nyini dala mukubire ko okunamba yeyesimu weliyawo hera gwe wena agala okulangira business enamba yangi weliyawo ku screen mukwano ya WhatsApp janga ate togere ebisingawo